Bannabyabufuzi abeegwanyiza ekifo kino okuli Major General Mugisha Muntu Grigori akwatidde anti bendera, Lieutenant General Enoch Mukunde Kakulugu eyeesimbye okuba nnamunigina, ssaako bassaabawandiisi b'ebibiina Omumbaddu Justine Kasolo Lumumba owa NRM nga yakiikidde Yoweri Kaguta Museveni, Davis Lewis Rubongoyo owa Nuupu nga yakiikidde Kyagulanyi Ssentamu, basisinkanye ekisooka ebyokulonda ne babaka ensonga ze bakubaganyako ebirowoozo. Tubatangaaza ku nteekateeka commission yeri kokati okusunsula mu abagenda kwesimba kuba president munaku bbiri na satu omwezi ogwe kumi n'ogumu kuma olwa baraza n'olwokubiri wiiki ejja emikolo egenda kubeera mu kisaawe ky'emizannyo Kyambogo University. Ensonga muli bannabyabufuzi okwengeza mu tebakkiriziganyiza nazo. The issue, the point is that the people accessing the venue niwe kiyinza okulema abantu abamu nga bano bwe basinzidde okusaba akakiiko k'ebyokulonda okutwala obuvunaanyizibwa buno nabo kye bakkiriza. We have ticked every dot. If this COVID